kukiriza ku represent your kakuta Museveni tutereze ebyo ebituli tuzibikire ebituli ebyo ebiriwo mu baana ba ghetto kubanga tusangiddwa nti ghetto zezitutawaanya gawali nti ye minisita w'e Kampala nsuubira tewali muntu asobola kugamba eri nti nga bwe mwabadde mubitugambye NDPC we yaŋŋambye nti tetulina lukisa kujja wano olw'ensonga nti ne bafunye oda okuva waggulu nti nno tetulina kujjawo nti ghetto zirina abalina ozikwasaganyako bw'oba gabiddeko Museveni awadde 1.2 billion ne zigenda mbantu emitwalo musaako 12 nga tulina emitwalo 36 12 nga tebali anywhere then tweyamba oba tetweyamba etwogera just in a small place kati suubira nti fenna tukola kigattako sikutoolako tukola bwobanga waliwo abaganya okujoyininga telufuuka lutalo bweziba kikolera ku goola emu ku achievinga kiba kitegeeza nti buli ayongerako wandibadde owulira sanyu sikuwulira bujja nakustopinga abantu nagamba abantu bajje bakole ebikolobero n'obakubira essimu ddala gwoli wakikaki kitegeeza gwalwana pulezidenti namba emu tesigala kwogerayo mwagala kuwulira kubanga okunguma nakumanyiri kibi nnyo okubeera nti sente ozibbye and I'm repeating sente muzibbye ate tuzze nafune okulaba nti nno tuwadawadako ku mbeera tetujja kulinnyawo nzetulamu office of the national chairman mu bigere by'omukulembeze ku saidi eya pate sigenda kulaba Museveni nga bamutwala kaasa nga abawadde sente ne mutaziwaayo ne mutugaana mu tetujja kugenda mu bifo kati mu Kampala eno twegase ne minisita wa Kampala kubanga Kampala weekola obubi bagenda vunaana minisita tebagenda vunaana gwe bwe bawa sente mu 2 mwabba Museveni ne mubba sente ne mumulimba ati mugenze mu ghetto zigenda ovaayo okwogera ne president ku ssimu n'omugamba your excellence we have lost mu ghetto zonna apart from one ghetto kati obuwumbi bwonna bwowaddeyo obulazeewa tetugenda kukolerera mbuto z'akakuuni k'abantu nga miliyoni z'abannayuganda babonaabona kyova olaba nti tuvuddeyo ku represent waffe ku lw'abantu abawansi abalonda pulezidenti naku lw'abazukulu b'eggwanga ne ku lw'obulungi bwa wealth creation pulezidenti gy'ali mu kutambuza okulaba nti tuzibikira ku bituli ebimu bambi mwabawulira nti tubayingiridde tetuzze ne tubasabye sente okuva mu nsawo yammwe tetulwanira muntu wa wansi alonda Museveni bwe banaagenda ewa Kyagulanyi nga mutandika otuleekaanira nti ate kati baagenze ewa Kyagulanyi abantu senga balina ebyokukola nga sente obazi bawadde muzituusa kiba kitegeeza tugenda kukola ebituufu n'obwavu bugenda kuggwa mu bantu era nneebaza minisita w'e Kampala n'omukyala atuwadde pikipiki ono omukyala mbadde ntambula naye kati nimaye mugenda tutandika omukwa mwamukubakubadda mu system naye ye n'atakoowa n'asigala ng'atuwa era n'olwaleero ono atuwadde pikipiki nnya omukyala owa Mark Investment omu ku ba young billionaires omukuba young billionaires betuyina natuwa ku pikipiki zetugabye mu gurupu 4 okulaba nti zongerako okuteeka sente okungeri y'okwekulaakulanya kw'abantu tukyali ku mulamwa senno a forceful transition era tujja kulemerako mu hashinyoko transition nga tuvumirira onawenamwenammwe Museveni bawasene ne muzibba okwadde mwagala mukakave ku buyinza nti abantu bamukooye tetujja kukikkiriza tujja kwongera tulobinge era tukyatambula bulungi nnyo mu Kampala Metropolitan nga tukulembeddwa minisita waffe Hajjat Amisa Kabanda Honorable Mbwati ate ng'agenda kujja kwesimbawo nnyo tumuwagire tuwagire Museveni tuwagire enkola ya gavumenti wealth creation na byonna n'omukyala ono wa Mark Investment banange tumuwagire ayina Honda yepicheserako mu nyoko transition nga tuvumirira onawenamwenammwe Museveni bawasene ne muzibba okwadde mwagala mukakave ku buyinza nti abantu bamukooye tetujja kukikkiriza tujja kwongera tulobinge era tukyatambula bulungi nnyo mu Kampala Metropolitan nga tukulembeddwa minisita waffe Hajjat Amisa Kabanda Honorable Mbwati ate ng'agenda kujja kwesimbawo nnyo
tumuwagire tuwagire Museveni tuwagire enkola ya gavumenti wealth creation na byonna n'omukyalo ono wa Mark Investments banange tumuwagire alina Honda ye pictures kyazi era afaane ddamuli anabadde muyiso wanula kupata ze yagambye nti yasindisa apoloje ye naye ndooza abantu babadde wano sibalabye naye yagenda ajja kuteekawo abantu wano mu background babeerewo tugenda kukola structures endala zendi wa Kampala Metropolitan hajja tulina myalo ye wa Uganda yonna kati kula Metropolitan ngenda kukola byateekeddwa okukola kuba Metropolitan yatenga ghetto nzimanyi banzitambuddemu n'olwekyo tugenda kukola structures zaabwe endala tuzigatte ku ziri ezaakolebwa abaana bangi basigalayo bangi tumanyi tulina ghetto 2,308 abaana ba ghetto abaana abafuna bali 2,800 so tutalina abantu wabulu 2,300 kati 2,300 bwe tuba nga tugirina kitegeeza tukyalina okukikolako omulimu munene nnyo setugabanya leero tuzze ku lwa pulezidenti w'eri Kaguta Museveni yesobola kitagamire n'ofiisi ya National Chairman.